Mbalamusizzaako bannange mwenna abazze okujjukira abazira baffe aba Buganda. Yenze Mulongo Mwagala Omuzaana wa Kabaka nga nzize okubaako kye njogera ng'omu ku bazzukulu bannammwe abali ku mawanga, London, America, eya wansi n'eya waggulu, Europe yonna, Asia, Australia n'awalala. Era bonna tubatumiddeko nga tusinziira wano mu kujjukira abazira baffe aba 24 May 1966. Ate nammwe mwenna abaana baffe abato abasomi abasobodde okubaawo ku mukolo, mukimanye bulijjo nti ffe bakadde bammwe tubaagala nnyo, tubaagala kyenkanyi mwenna abalenzi n'abawala. Nja kuyita mu bimpimpi nga nsookera ddala n'okwebaza Omutonzi olwa byonna by'atukolera bye tumanyi ne bye tutamanyi, bye tulaba ne bye tutalaba, bye tutegeera ne bye tutategeera. Tumwebaza olw'ensi yaffe eno Buganda, era ku lunaku luno tumwebaza n'olw'abazira baffe abaakola buli kye basobola, buli kyonna kye baasobola okulaba nga tusigala nga tuli mu kitundu kino mu bukulembeze bwaffe obusinziira era obutambulira ku buzaale bwaffe obw'Obwakabaka, obukulembeze obw'Obwakabaka. Katonda bwe yatutonda n'asalawo nti mu nsi tujja kujjanga nga tuyita mu kuzaalibwa, n'atuwa n'abatwaniriza n'abatuluŋŋamya mu lugendo lwaffe luno nga tulutandika olw'ensi, maama ne taata n'ab'eŋŋanda n'ab'emikwano okutuukira ddala ku b'ekyalo n'abantu bonna abatwetooloola. Era mu abo mwennyini nga mwe muva gavumenti mwe tutambulira okusinziira ku ntegeka y'Omutonzi, engeri gye tubeeramu ffenna awamu, kubanga obumu bwaffe bwe bulamu bwaffe era bwe bukuumi bwaffe. Kwega n'atuteekateeka okuva mu maka, mu mpya, mu lunyiriri, mu masiga, mu bika, okutuuka ku ntikko ewali entabiro nga ye Kabaka waffe. Ate waggulu awasembera ddala awatali mwagaanya gwonna guddirira ne wabaawo jjajja wa bajjajjaffe, Katonda Kitaffe. N'olwekyo mujjukirenga Kabaka si kitaffe, oyo bbaffe. Mu buwangwa obw'Obwakabaka bw'ekityo bwe kibeera, bakabaka b'oku nsi babeera babbaffe. Nga bwe tugamba era ne ku Yesu, Abakristaayo nga tumuyita mugole, omugole omusajja eri abo bonna abakkiriza gwe balinze. Obukulembeze buno obw'Obwakabaka bwa kizadde, bwa mukwano, era olw'okubanga bintu bya buzaale kyetuva tugamba nti bituli mu musaayi. Buli omu ng'ali mu musaayi gwa munne era nga ne Kabaka waffe ali mu musaayi gwaffe. Omulamwa gwaffe ogw'olunaku lwaleero gugamba nti amazima ganaatufuula ab'eddembe, tetubongoota. Abantu bangi naddala abavubuka babuuza nti naye amazima kye kiki ddala? Bw'okirowoozaako ennyo n'ofumiitiriza n'omala n'ebbanga eriwera okitegeera. Naye okwanguyirwa onoonya mu Bayibuli, wabula akafo kennyini sikafunye kubanga mbadde njagala kuyita mu byangungu ate n'ekiseera kibadde kitunyigiriza, naye nga bw'onookanoonya wenna ojja kukafuna n'obuuzaako ne bannaffe abamanyi obulungi Bayibuli. Era nga Bayibuli ye egamba nti amazima gwe mutima gw'amateeka ga Katonda. Kwegamba amazima ge mateeka g'obutonzi, ge mateeka kwe baatutondera, oba kaŋŋambe nti kwe yatutondera Mukama. Kiringa ku ffe ng'abantu bw'onooyiiya okukola emmeeza n'osalawo ng'ogikola n'ogamba nti nja gikola mu muti oba mu kyuma oba mu kipapula, naye ng'amateeka agafuga by'okozesezza emmeeza eyo Bijja gajja kubeera nga gafuga emmeeza eyo n'enkola gy'ogikozeemu, naye yeegattako n'ebeera nga kwega emmeeza ezimu ziggula ogiggala n'ogiggula, emmeeza endala erina kwesigama ku kisenge, emmeeza endala ey'omuti bw'ogikumako omuliro eyaka, ate ey'ekyuma bw'ogiteekako omuliro eyinza okusaanuka naye eyokya nnyo oba tokyasobola gikozesa. Kwega byonna ebifaanana bwe bityo. Kwegamba okubeerawo kw'ekintu n'enkozesa yaakyo byesigama ku mateeka mwe kyakolebwa. Bw'okyamya amateeka ago, ekintu okyonoona, era bwe kibeera ekiramu osobola n'okukitta. Kiyinza obutafiirawo naye kigenda kikaluubirirwa nga kinafuwa okutuuka bwe kisaanawo ne kiba nga tekikyakola ebyo bye kyali kikola. Kati naffe bwe tutambulira ku mazima kwe twatonderwa n'abatutambuza nabo ne bakola ekyo, tewawa kunyigirizibwa, era ekyo kye tuyita okubeera n'eddembe. Tugambye omulamwa gugamba amazima galitufuula ab'eddembe, naye tulina okusooka okugamanya mu buli nsonga, buli nsonga yonna etukwatako. Ogwo nno omulimu munene ddala, era gwetaagisa okubeera nga twewaddeyo okulaba, okuwulira n'okwetegereza n'okufumiitiriza, okuwulira n'okuwuliriza. N'olwekyo tetulina kubongoota bannange. Okwebaka si kubi, naye bw'omala okwebakamu n'owummulamu era kulungi nnyo, siga nsi kubi. Okwebaka kiteekwa nakyo kiyamba ku bulamu, naye tuleke kubongoota, kubanga ate waliwo n'ekiseera ky'obeera nga teweebase, naye ekiseera n'otokikozesa bulungi, oba n'obaako abantu ne bakubuulira amazima ate ggwe n'owakana naye nga totutte na budde kirowoozaako. Kale ne bwe tuba twebase mu ngeri emu oba endala, waliwo kye bagamba ekyo ekyokubeera nti omuntu yeebaka atambula, kweganga gwe tolowooza ku bintu, tobifaako. Naddala abavubuka baffe mukyemanyiize okuwuliriza, okuwulira, nga bwe muwulira ekintu mukiwulirize, mukifumiitirizeeko. Towakana nga tonnaba kutegeera, manya nti amazima gatuyamba, era bwe tuba nga tuteesa oba nga tutudde, kubanga okuteesa kwe kulowooza kw'abangi, kubanga tolina ky'ojja kukola ne bw'obeera muntu ng'oli wekka nga tomaze kukirowoozaako. Bw'okirowoozaako okikola bulungi. Kale ne bwe muba bangi muteesa ne mukola bulungi, naye ate bw'okuteesa bwe kubeera okw'okuyomba, era temujja kutuuka ku kituufu. Bwe muteesa buli omu n'aleeta ensonga ye, ekinoonyezebwa si kwe kuwangula nti nze nabasirisizza bonna oba nze nawangudde oba nabakozeeko, nedda. Kye tuba tunoonya kwe ge mazima gatuluŋŋamye tulyoke tukole ekituufu ekinawagira obulamu bwaffe n'okutubeezaawo obulungi. Kale nno ezo zonna embeera bwe zityo ez'okuyombagana mu kifo ky'okuteesa obulungi, kubanga mukubaganya ebirowoozo, muleke ate kubagana mmwe mwennyini oluvannyuma. Kati ebyo byonna singa tumanya okubikola obutuufu, okwo kwe kubeera nga tuli bazuukufu era tuli banywevu. Kale tulina okubeera nga tutunula essaawa yonna n'okuwulira n'okussaayo omwoyo ku bintu n'okubifumiitirizaako, tubeere nga mu mbeera eyo tuli bazuukufu, tutambuze bye tutambuza mu kumanya n'obunywevu. Abazira baffe Mukama ayongere obbawa ekiwummulo eky'emirembe, era Mukama waffe ategeere nabo gye bali nti tusiima nnyo obumalirivu n'okufaayo, ng'abasinga obungi baafaayo nga ne bwe bafiirayo bali tebamanyi bali babaani oba baani, nga bagamba nti Abaganda abalijja ng'abajja beffe. Kale naffe ne ku lwa bannaffe abajja, naffe tufube mu kwogera ebituufu ne mu kuteesa eby'ensonga. Neeyanza akadde bannange, Katonda omulungi ow'ekisa, otubeere Mukama, otubundugguleko emikisa gye era bbaffe omukuumenga. Amiina.